Haga His Excellence gyakubye omukyala Rema Namakula eyogeza abantu obwama batandise okwasama kwegamba bagenda kubeera ku ekyo paka omwaka we gunaggwako ne batamanya nti eno respect kubanga Kyagulanyi Ssentamu Bwabdde ebiseera ebisinga ayagala nnyo ala awannyo omukyala Rema Namakula ekitiibwa olw'enneeyisa bwe n'okubanga omukyala tali mu ntalo omukyala yeekolera bibye. Muganda wange His Excellence elected President of Uganda mu respect ey'amaanyi yayimuse awe omukyala Rema Namakula Haga eyabadde ey'enjawulo era ndowooza embeera bw'etyo ogiraba. Kyagulanyi Ssentamu Bwabdde Hibri Namulondo ne His Excellence elected President of Uganda bwe batyo bwe balabise kati ab'ennugu bafa. Ab'ennugu batandise dde okusala omugambo mujja gusala mujja guvaako ono mwagala w'abangi ono mukulembeze w'abantu ono Kyagulanyi Ssentamu Bwabdde wanjawulo ate yakola ebyenjawulo ebyabalema. Tumanyi lwaki mumwesibako, lwaki mumulimirako, lwaki mwagala otulaga nti mumumanyi nnyo, lwaki mwefuula abawano nti mwe ba buli kimu kya wano. Aha banaye ebisajja bino byewadde eddembe, ebisajja bino byewadde obuyinja byetadde byagala okweteeka ewalaba ne bitamanya nti ono mukulembeze wa ggwanga His Excellence elected President of Uganda, President ayagalwa era President w'abantu. Abantu bamwagala bamuyaayaanira bamuwuliramu ekitiibwa kyabwe ate bamuyinamu essuubi lingi. So gwe bw'ova eri n'otandika okwasama by'omanyi n'ebyotamanyi tukugamba we are sorry for you. Ffe twayiseewo dda tutunuulidde mukulembeze waffe ayiseeko atya era nga wano His Excellence yabadde ku kivulu kya muganda waffe mukwano gwaffe King Saha mwe yakyamulidde abawagizi be. Eyo Haga eyo gy'olaba eyakabi yabadde ya Kyagulanyi Ssentamu H.E Bobi kagiwa mama Amalu omukyala Rema Namakula ebirala tetwagala mmanya. We don't want to know. Hello Uganda. Mwabale kunjagala mu buli mbeera ne mubeerawo. Mwebale kunjagala ne boogera bingi ne musigalawo. Mwebale kunjagala ne mugamba ku kasawa ke kaffe. Nange siribalyazamanya ngenda bayimbira music paka muliko music mula kwenzeni oba paka ala walisalawo tuve mula kwenzeni omanyi twava wanafa abamu olugendo terwali lwangu nnyo naye okulaba nga naffe tulina we tuli ate twadigenze newalala nze nagamba omutesitesi ti komenti zeisoma abantu bandaga ekifo tekimala. Nagamba omutesitesi ekifo tekimala era bakyali bange mugenda kusonyiwa nze ku bisomaganye byonna. Nze mba njagala nnyo okukola derivale yakabi nga mba mwagala naye mujja kunsonyiwa ku bisobaganye byonna. Nange mbangezaako okulaba nga nkola ki nga ntukuza naye nga kyonna kyekiri tikyagale naki ebiseera mama bigenda biyita mama tugenda tukula ebiseera
munange anyazakulaba polisi teweyagala munange anyazakulaba mukikubu kyewamwengokirira wabula munange anyazakulaba ewa mama nalukunduka wabula munange anyazakulaba kukikubo kyewamwengokirira wabula munange anyazakulaba kukipale kyasino mukiyembe munange anyazakulaba mwenambalaba wano mweyagala mweyagale naye anyazakulaba tuyeno tweyagala oh mama anyazakulaba waliwo eyambuuza nti mu biseera bya sigino nemugamba anyazakulaba se n'ebirwa byena kinzepa anyazabalaba se ebiseera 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 mama ebiseera ebiseera ngenzengange ebiseera ebiseera togwamu manyi ebiseera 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 mama ebiseera mama nekunjagala mu buli mbeera nemubeerawo mwebale kunjagala nebogera bingi nemusigalawo mwebale kunjagala nemugamba ako kazaa kekafe nange siriba lyazamanya ngenda bayimbira music paka emulikowa music mubulamu bwenseni oba paka alla walisalawo tuve mubulamu bwenseni omanyi twava wanafe abamu olugendo terwali lwangu nnyo naye okulaba nga naffe tulina we tuli ate twadigenze newalala nze nagamba omutesitesi ti komenti zensoma abantu bandaga ekifo tekimala nagamba omutesitesi ekifo tekimala era bakyali bange mugenda kusonyiwa nze ku bisobaganye byonna nze mba njagala nnyo okukola derivale yakabinga mbamwagala naye mujja kunsonyiwa ku bisobaganye byonna nange mbangezako okulaba nga nkola ki nga ntukkiriza naye Kumare na kumeteka,
Bwabdde, His Excellency the elected President of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ng'awa omukyala Mama Maalu Rema Namakula Amaziga eyogeza abantu ebisongovu n'enfe tubagenda ne bajjukiza tetubiwulira twayiseeko dda kimulina okumanya nti ebigambo bibaawo naye ffe tetubiwulira te era twayiseeko dda nnyo naye nga tubakulisayo nnyo baganda baffe emikwano gyaffe mwenna abaze okuwagira mukwano gwaffe Rema Namakula abanange mwebale nnyo mwebalire abaze okuwagira mukwano gwaffe mukwano gw'abaffe Kingisa abanange mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kwagala Kingisa mwebale kumulaga mukwano kimanyi nti yasiimye nnyo yasiimidde ddala temujjangoko omukwano gutambule omukwano guwangaale.